Eddie Kenzo obuzibu bwe buli bumu. Obuzibu bwa Eddie Kenzo buli muyimbi omunene abulaba naye atya bukola ki boogerako. Bakiyita billitoring. Omuntu aba billitoringa okuva Bobi Wine yafuuka MP. Yafuuka media consume media emuwa obudde buki kati over exaggeration gibateekawo emuleetedde obillitoringa abayimbi abaki abalala. Kati abayimbi abakozeewo okumanya batandise okukiraba nti ono kyali nno naye alina engeri gy'atufiisa atutwalire mu gurupu yeki yemu. Kakati Kenzo olw'ennamba z'alina babadde ttiimu ya Bobi Wine emusabuduwinga emunafuya to the extent that ate okubanga ate bavaako eyo kawunta Bobi Wine agirina nnyo mu kampu ye naddala abroad bagenda kuvuma kuinsultinga bakoleki kyova olaba abamu baddeyo ne beetonda kubanga bayinza okukoleka kali yekoze eki efudde kakati kamayinjako kati nno banne agwamayinja ngenda gukubuulira kubanga kali exclusive temunnagate. Kakati Kenzo n'awulira obusungu omusajja ono atandise okuzanyira ku bitiibwa byaffe anti tekugaye billitoring ng'abatwalira wamu ekiwulira bakenzo badde bamanyi Bobi nga weyeesibye mu music ajja funa obudde ebibaawo bibeewo ate afuna obudde ayitemu ku banne oba kitegedde nti Kamiiri ti Kenzo ti Bebe nga abali kuki ku cream ddala ki ddala cream takikola abagatta waki abakwalira wamu Fresh Kid Kabako tobola nti Kabako n'aganaga manya gamuyiseemu mu mention Kenzo kwebuuza nti naye Chameleone aliwa okitegeera woba ogenderera abayimbi bano abasatu tebakkiriza muntu ava wansi eno ne baleediyo ne Wizo baabalemesa n'oba basinga hiiti tebakkiriza obasinga dominance kadde ati Bebe Cool ayinza batakwatagana ne Bobby ne Chameleone era bayombayomba but they have things they agree on principle nti ffe tulina otuula ku siiringi. Fresh Kid tosobola gituula radio yajja n'agezaako ne bawinzo wa bakuba akajji k'abasajja mu music ne kabalema mu behavior ne kabalema mu marriage bo bali bakagatta kalimu ebirungo bingi kati Kenzo akakubye abadde nga atuuka omukazi n'anoba kati ate awo tojja gamba bantu nti weekana Bebe okitegedde kati balina common understanding nga olaba America ne England BBC Bobi Wine Chameleone Bebe Cool kati balina understanding nga olaba ya America ne England nti America ne weba olutalo tegenda twetabamu naye nga England lulimu America must stay quiet but cannot support nekivambuvi era kino ekyagudde ku Kenzo bonna abanene tewali akirinako buzibu balabanga bwobadde weerijja kyakugwanidde so Bebe Cool Chameleone ne Bobi Wine balina common understanding nti we are the twazuula balinga bano bemugamba mubeeko kyolaba bagamba mutuuze akajanja kuba ne Bobi Wine ne Bebe Cool bayinga abajjaasi ba Museveni abagenda mu nsiko nti nabo bagatwalwana kati ne bano olaba Bebe ne Chameleone era ne Bobi Wine bazze bamusosola engeri gy'ataali Kenya nga weyo naye naatweterako buki amaze kukozesa maanyi gawera maanyi n'asindika naye njatuula wano ekikomera kya 9 n'akikuwa neera woba olaba nti no matter what Chameleone ne Bebe Cool beyinako mutual understanding eye Kenya okitegeera they can disagree ne beedisinga naye omuwaba ne pate oli agendayo ate oba tension nayo oyinza ogiraba ngeri between them nga beesanze kyovola tojja olabako olunaku nti Bobi Wine agenda welcomingani Chameleone
otegera omwe awo yeebuzaabuza artist n'alwala siriiwo you get it abakulu bano ng'ekintu bakiruka kyabwe kati gwetonza kitegera naye nze gambye oyinza olowooza kamiliyoni bebekuuta ayagala kamiliyoni bebekuuta ayagala ki kamiliyoni ku birthday ka bebekulu n'akola ki bebekulu ne Bobi Wine tebamanyiiko ki butayagalana naye oba oli awo n'olaba solo ng'ali naani ne Kampala balina factors abaana baabwe bali mu AGM basoma mu masomero geegamu okiwulira kati bo basigaza just ego zaabwe mu empire buli omu gyakola ki so nti era simanyi Arizona simanyi Kiwaatu simanyi eri Magere so kati olinga ngamba nti abasajja bano baaluka ekintu ne bakiteeka ku level bagamba kati tulina principle emu etugatta birala twawukane kati omuntu yenna ajja olina okukozesa force ya era neewulya Kenzo okulowooza mbu yatyosa ne Bobi Wine mbwamukime ku airport Bobi Wine kaano nti bano taweza kuwa platform oversigning akukime ku airport oversigning abateesa naye nga takimanyi bo ne bateesa omutajja okiwulira kamyo ne bwateesa ne Bebe nti nzija meeting gyeri artist kyalwala mu kkubo kubanga wazironga si kamyoni yakitandise wawulira nti Bebe yakirimu agamba Bebe waliwo nti kamyoni yakirimu mayanja ati Bobi Wine kati Kenzo aina imaginary life gyayina gyalowooza self importance gyayina alaba akajjako yakayingira dda emirundi mingi akajji k'abasajja yakayingira kuba baradio baali bayingidde naye nga waliwo factors baleseeyo nkugambe bafumbo bali bakigattawo obufumbo mangu balina abaana abenkanankana Solomon Kampala ne Alpha tewali njawulo Biyata era ne kawala ka Bobby tewali ki njawulo kakati bonna obalaba nekino waliwo ne batuuse nga bafunisa abakazi embuto ku same period tokirabyeko ziwena abalubuto ne bagala ne Babi aluki kyaliwo it is more on that nga woolaba nti Museveni ne waba ayagala okuwuliriza buli walaba jeno tumwine nga talina liiso ng'ebyo byonna abyerabira buli walaba tumukunde nga alina okukulema ng'ebyabikola ki history etulimayininga gye tuvudde gye tuli ne gye tulaga abasajja balina history waabwe yes Kenzo alimu muto ayimbe kugambe kwa example teri muntu yali akubye hit consecutively nga wizo nani ne radio but even radio never penetrated that ceiling simply because balina akantu ke bamulekerako ak'okuyimba naye nga akafamire bakatakalina akamukyala ak'empisa ate genderera wadde nga Bobi Wine Bebe Cool Kamyoni bayombagana ate tebe disrespecting nga mu public ekyoba kino bibayinda activity Bobi Wine toyinza muwulira nga avuma Kamyoni wadde audio era Kenzo kikyalaze amakyalism buuza abantu bameka aboogera ne Bebe Cool oba Kamiliyoni ku ssimu ba Bobi nino ofuuka star n'oli muteekawo standard n'oyogera na buli muntu nze kojja nkubira essimu n'egikwata abo bakojja mbamanyi bali eyayirira ndi okiwulira ali eyayirira ndi yagenda datalidda okiwulira Kenzo BET winner ensi yonna eri ku ggwe oyina 1.2 million nze nineba abagoberezi mitwalo ebiri abakojja sibakwata ndaba mitwalo ebiri na mingi oyina 1 point nze 1.2 mbanja kwata essimu yo ondikodingawo senga ndi Kenzo senga nessimu ndi kuya satellite yes nkubuulira anti kati kojja yanyango ekubira essimu andikodi wiizi kojja babadde boogera nga badde tubadde izi badde wa Bobi Wine anti kati ayinza okuba ng'agatta ebikondo ng'agatta ekya Bobi n'agatta ekya Kenzo n'abeera wakati nga mediator nze Kenzo ntegedde bulijjo ndwawo okukubira essimu nga ndowooza Kenzo olina instinct z'abasita ngenda tandika nakubba epinga ggwe siya
call me back kubanga kitegeeza Kenzo ininjala yesimu. How could you talk to Kojja all these things? Kojja buli muntu Kojja mumanyi ye blogger akyasinga likodinga bombi ne mezaya okakasa Allahu akbar bali kodinga abaana buli mbozi era yabagambye ye nnono kati Kenzo yasangawo Kojja omugezi yamusangawo oyo Sudi Magezi yagenda ddanga Kenzo baana bato da tata we yali mugagga we Masaka byobugagga Amina bakiboko byone bigenda ne baddukira South Africa ukiwulira Kenzo yamusangawo Sudi Magezi musajja mukulu taddanga ko Uganda amaze banga kati Kenzo yamujjawo Kenzo yakoze ensobi ati Kenzo yagamba bizabadde it was Kenzo witera wakola byokuba butaito mbukana kambata kati wanti buli muntu yenna amanyi Kenzo si yestago ino okulira inga konti nkambe kende wa bebe owulire firo okuva ku gate ntoyingidde wani ewa bebe celebrity ayinza okuza yisima ate lwakyozze n'abantu mukaaga okitegeera ayayise gwe genda okubira kamiliyoni essimu omuwulire ebika mutobiwulira. How could Kenzo be too cheap okubira buli omu buli muntu alina access oba oyogera ku Kojja buli muntu alina access ku Kenzo nkwegendereza sikyakubuulira kyama gwe abeera eyo Kenzo alina okwemulugunya agamba nti Bobi Wine abadde takola ki tata simanyi WhatsApp simanyi biki simanyi agamba biki simanyi Kenzo nga ye alina ekimusumbuwa kimusumbuwa alina empalana zaabwe n'omukulu nedda Kenzo alina ekimusumbuwa. First of all, Ali short-tempered. A short-tempered person cannot give a speech when he's angry. Kyovula ebintu bya Kenzo bikola ki bikontagana ate simanyi ate njava mu Uganda bwovaamu nga kiki bantu babadde mu Uganda naawe ekyo weteeka kulinda namugamba mpa miliyoni aga mbere handolaawo nga nze ayogera mu bantu nze mmanyiyo ngeri giboogera mu bantu am the communicator yagaana naye ebizibu byasanze bye byabakojja paka woligampa so tukkirize tugande Kenzo tali ku level ne Bobi Wine kati nebya level Kenzo yagano chikiriza aye Kenzo kitufu alamechikiza kubanga naye alabanga ali wide naye wansi munsi tukolerera perception kati perception eri mu Uganda nti Bobi Wine wamaanyi nnyo kwani Kenzo kyalina okukola akiweemu kaseera ebya Bobi Wine byakaseera ffe tuli mu gavumenti binaatera okuggwa tetugera biteekawo all the time eri kumpi kuggwa concentrating ku music wanagwa akaluka wedde njagala ombuulireko wadde wano personality asinga Besigye okuŋŋaanya abantu 5 years ago akyaliko Besigye abayimbi tebaliwo ne bino bigenda kuggwa. Kenzo yali badde mukaka yes okiwulira agambe mulundi gumu siri mu politics asitenge kan akube music we yes ta commentinga naye ayagala okukomentinga live simanyi press conference live ndi mabegawo naye nkulabamu okwekyusa naye Kenzo olunaku lwonna ekyosa ngenda okukuba njamesiwakuolo sidda oli wange kasawatandisa oddiringa ne magezi oyo buli muntu amumanyi yaba wano ng'akyankalanyisa Uganda. Ensonga zino bandizikutte batya ezaani Bobi Wine ne Kenzo ensonga zaabwe zandikwatiddwa tuti Kenzo yeetonde byeyayogedde ku musajja kuba omusajja tagenda muwa attention nganze kumumanyi yamuwadde kubanga nalabye ku musajja gwe bayita Ali Mawale bw'owuliranga Ali Mawale talina kyali talina nnyo kyali principal yennyini yalina okuvayo n'agamba Kenzo tagenda yogera oyo kankubuulire munnange oba abantu just badidde stardom ne bamuteka mu politics. It is different. Whereas mu stardom oyinza okwematirira kuki ku muntu gw'olowooza osinga si kyekimu mu politics. It is upon Bobi Wine
okulaga ensi nti yali machuwa nekyagoba kiki kinene listen naayitaani kyova na Museveni aba opponent be bamu underestimating why he will always reach out to his proclaimed enemies kubanga ye leadership nebwe okubanga abantu bagenda kugamba principle taddamu oyo omusajja agenda alina 1.3 million subscribers waliyo abantu ng'agenda londa nga agonderera ku Kenzo kyakoze eki kyaliko kyegambe nti Bobi bwe bamuteekamu n'ayimuka abantu ne bayimuka nabamuleetera nga tuli mu struggle. You are lying yourself. You are lying. Kyova olaba nga Besigye ayambala kiwuudu ku mutwe okimanye ekya bbulu tekitegeeza Besigye talina ssente. No, Besigye wants to relate with everybody ali mu kunoonya akaki naye bwe banaggulumiza Faluuku ojja yita n'awantu w'otateekeddwa kukola ki kuyita. Kakati nkugambye nti mu NRM Museveni asonyiwa balebo MOP tobamanyi bulijjo talaba basonyiwa, but the timing was not favoring them. Abadde luli emyaka gikyali kati akalulu kakoze eki mujje. Why? Sente zaabwe zibadde zijja mu kibiina ki? Buli muntu agenda mu parliament niyo wapate ofuna milioni 3 omwaka oba kivuddemu oba takivudde. Kati bano naye bakivaamu. The parliament will change that they changed in the next parliament. For now, they are subscribers of Kwenare mu DP. Kakati kino nze mbabuulira mmwe ng'abagala okugenda mu power. Don't let people go kuba babanyiizizza. Okiwulira? Talk to those people, win them what? Back. Naye mwate obuzibu buli mu people power omuntu wa winningibwa back nga muvuma bayinja bayali abagawaye otegedde. No, in politics you need everybody. Museveni ajja nakuyita mukole meeting ne waba talina kyakwagaza naye akumaking comfortable okole ki Madrid, Barcelona kasazira ati omusambi wa kabi mutute na nga zimugula nga zimuleta zimuteeka wano ku bench mutafesinga danger. Kati kino okolewa olinga ategeeza nti Bobi Wine ayite Kenzo. Yes, kwanga ye Kenzo tayagala na office asobola okusigala nga alira dikonga buli kumakyakola statement endala kwanga ye ali ku music nenga every statement ate kuteeka mu mboozi nti eteeka camp mu DSRA. Kati nti oyo ebintu gamba bya Kenzo kati byajjidde abapipa ku mulamwa bazze kwani ku Kenzo. Oifu kyokulaba nga awugula struggle omuyita nga Kenzo ebbali guli omuzannyo gwaggwawo gwe tuliko oba toguliiko please don't comment. Okitegedde ye time eno ye time Bobi Wine gy'olina okulaga ensi nti oli ddala true leader n'oyogera ne Bebe Cool. Anti labayo yandiyagadde okwogera naye time yenga omusajja akabeera bize. Anti ekimufuula bize kyekino singa omufuula bize to win people to the what? To the new party. Tewali kirala. Fan base ya Kenzo ajetaaga nnyo ne Kenzo nga influencer amwetaaga. So yandi muyise ne banywa kachayi. Ne banywa kachayi n'akafaananyi ne kafuluma naye nga mwayombye jjo. Ne muteeka abawagizi mu mbeega bano bakyali bakwataga. Nokitegedde nti always abayimbi basita bakola checks and balance. Baba mukyayomba era kampu ya kamiliyoni Bebe kampu ya Bebe ng'aliwa kamiliyoni kuki ku birthday. Awo ng'ofuna ki? Ng'ofuna wokoma. So it is not upon who feels sweet now. No, Kenzo is artist. I don't think of radical statements every day. Tuvuze wiki namba twavuga wiki ya Bad Black era people power tsemanya wabala mu netujivuga awo nafo tubateekawo tukyabateera tugenda kuyazali ne tuvuga namba tuvuze Kenzo namba gashumba mulamba ate mugenda vuga endala weziri zijja kati okusinga okwonoona obudde bwa Kenzo wiki namba muyite
olinga kyongamba kyegamba ate bano baba tamuyise elderly council kati inobba omuli pate bano obudde bugwayo mulina okuba mulina abantu abakulu abali conciliation ogamba ensonga ettaano ng'olute Uganda is one of them is reconciliation. So you must participate to preach what you say. This is the reconciliation you need. Ani gwe tunenya wana atakoze mulimu gwe Ssenyonyi yandibadde akola ku kintu ekyo kuba anti bonna mwaleta bali egoistic. Ssenyonyi nze ndowooza bayandiyise anti Ssenyonyi mwogezi nekigamba. This is why when you make a party you need structures. Ono omanyi omusajja eno gwe bayita chairman wa FDC birigwa omulimu gwabwe ogumanyi. Omulimu gwo kwasaganya internal dynamics nti munyago oyombye na Nabira mujje wasona abukwasa waswa birigwa chairman tola batekawo ka title chairman Kigongo. So ekyo kintu kyetagise mwetaaga omuntu ali consiling bonna kubanga from now on mujja kufunanga obutalotalo naye nga ate buswinginga abantu bangi nolaba babloga nga bali